Prosi. Yanguwa tugende naawe. Nze wantama kwekunyakunya ebyo bitaggwa. Nze ontama kwekunyakunya okwo okutaggwa. Yanguwa tugende ku mikolo naawe biveeko ebyo. Kwatiraako nyambale engatto. Wala Prosi weekunya bannange. Sorry. Kakati Prosi nga tetunnagenda nya kye njagala okukugamba. Waliwo obuzibu? Bwe tuba tutuuse ne batuwa etutuula, njagala tutuule wamu. Saagala odde mu kwetala nga bano bakazi banno dda eno dda eri. Ebintu ebyo sibyetaaga. Njagala otuule wali mu ntebe gye baba batuwadde. Saagala kudda mu bya kwetalaatala eyo mu bakazi banno eyo. Simanya mukiyungu, simanya biki, ebintu bye bityo eby'ekisiru. Sibyagala nze. N'abantu bamanye nti oyo mukyala Kizza amuli kumpi ku lusegere. Okitegeera? Ebyokwetala ebyo ogenda eri mu kiyungu owunywe omukka, sibyagala nze obimanyi. Naye nga bwe neetala ddi bannaye, nga ntera obeera ow'empisa ku mikolo. Nanti kyova nkutangira obutagenda eyo, njagala ombeere wali ku lusegere. Era nja kubeera kumpi w'oli, ate nagenze nani, nagenze naawe. Ate ekirala kye ggamba, ebintu ne biba binyumye bitya, saagala weeseseesese. Bwe ojja kwesesaasesa bagambe oyo mukaani. Mwenya bumwenya nga nze bwe mmwenya. Naye tonvuma ate. Kyogamba nsekaaseka nnyo. Okutegedde? Nkitegedde naye baaba amateeka mangi leero nsobedde. Amateeka si mangi Prosi. Ate nze sibadde wa kukutwala gwo nkaseekase. Kyogamba toyagala tambulako na mukyala wo, olinga atayagala bamanye nti ndi mukyala wo. Mbyagala naye ntya kuswala. Abakazi mwekola ebitajja. Kyogamba ndi kyakuswaza gy'oli. Anti ebyo kitwala bye mbadde gamba ebyo sibyagala kuba mbiraba ku bakazi abalala eyo. Kale taata nkitegedde ekyo. Aye Prosi n'ekirala, waliwo ekiseera abakwe babagabira ebyokulya. Njagala ondiiseeko ng'omwami wo. Buli omu bakakase nti oyo mukyala Kizza. Bannaaye, wangi ssebo. Olwo tugenda kuswala abantu abakulu tukulaŋŋanye naawe. Ate kuswalaswala ki? Nze njagala abantu batwegombe balabe nti tulina omukwano ewaka. Okutegeera n'abalala batwegombe balowooze nti omukolo gwaffe. Okutegeera Prosi. Kale mukwano, nkitegedde. Ate n'ekirala, ebyokwegombagomba ebyo sibyagala. Owulira? Buli mukolo gwe tugendamu si gugwo. Nze nja kukukolera omukolo ogugwo. Okitegedde? Yes, sir. Saagala weegombegombe ebyo biki. Nja kukuwasa. Manye abakazi mwegombagomba nnyo. Owulidde? Kale ssebo, mbitegedde. Kitegedde bulungi. Kale tugende. Prosi. Abeno. Alo. Wangi? Kugamba otya? Bulungi ssebo, musibye mutya eyo? Chicken gyali? Chicken yemmwe bana babuuza bba wange. Tusaidde kumanya ffe baani. Twagala chicken ghetto. Haa, nteekeddwa okumanya baana beetaaga bba wange. Kola ekintu kimu, pitira chicken ghetto. Nteekeddwa okumanya yemmwe baani abamunoonya. Obadde ki? Naye bana ye ng'oyogera bubi, eh? Nsonga ki ekuleswa leero ng'onoonya omwami wange? Wadde mweno no bosi wange. Tolina kumubuuza bibuuzo bingi, wakubuuza muddemu. Otegedde bosi wo, nze si bosi wange. Ate bannange ayigeko ne ku njogera ng'abuuza omuntu, eh? Kozi ng'onoonya mitawaana, tomumanyi era teweetaaga kumumanya. Gyali. Wala gyali yanguwa, ndi mu budde yanguwa. Baby. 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 Waliwo abakwagala. Ataka omwana okundatira bizibu ebisale bisinga lwa nsonga mwana. Ate neetaaga gwe. Bali awo tebambulidde namanyi. Boss! Boss ononsonyiwa okukulwisaayo muganda wange, ki ekiriwo boss wange? Ya, kyakitambula mwana. Mbadde sisuubira nti nogenda kutusalako eno naye koze mwana, mbadde mwana sikusuubira. Omanyi mwana mbadde ntiddemu, engeri y'opoliisi oluusi gyetera okunoonyaamu flying squad buli kiseera eva okunoonya era mbadde manyi ondeetedde ebizibu. Kati ki ekiriwo boss? Mbeera ki eriwo? Kakati ekiriwo essaawa eno, waliwo omulimu. Tugenda kukola, waliwo akalimu. Waliwo omulimu? Mulimu ki sekondire? Waliwo akalimu naye ate ani oyo? Ono! Onanti era kumbagayo ojja kujjayo anti era obimanyi ono yatukwasaganya. Kyenva sikyakulaba eri mu beesi ye? Olwansonyiwa go ge mazima naye ennaku zino engeri mwana gye nafunamu ku buvunaanyizibwa. Amazima omutuufu mba nja kujja nkusaleko ndwayo oluusi okulinnyayo naye nga nja kujja. Ya! Tugenda kuwamba muntu. Angi. Emirimu egyo ebiseera ebisinga omwana ennaku zino eno manyi nalitayalinga ndi mu retirement. Ya, ndi mu retirement ennaku zino eno. Otandise okunjeemera kikeni? Sikusobola okujeemera mulo boss, sisobola mulo. Amazima onansonyiwa boss naye amazima gali nti engeri gye nnina n'obuvunaanyizibwa obulaba. Ndi mu retirement mwana boss, mulo sope mulo nze nkubuulira amazima. Naw, musamutya. Tetulize. Ebigamba n'amawulire. Oli otyo? Gyetuli. Anti bwebudde. Bwebudde. Omaliriza? Maliriza. Tolina kyoleseeyo kyonna? Sirina kyendeseeyo kyonna. Tugende? Tugende. Eh? Ah, nengo nekandekanye. Eh. Eh? Ekkooti neno giraba? Eh. Nagigula ku mulembe gwa mukazi wange ne kanzu eno. Mwe wawasiza? Mwe nawasiza mukazi wange ono asembyeyo. Muzeeyi ng'otereka. Eh. N'obikuuma bw'oti? N'embikuuma bw'etyo. Kati bigenda kulonda mukamwana. Bigenda kulonda mukamwana. Byali bya bbeeyi we nabigulira. Era kanzu ogiraba. Eh. Teyisibwamu maaso. Teyisibwamu maaso. Eh. Eh. Olaba empale? Eh. Ogiraba? Eh. Byonna bwe bityo. Ah, muzeeyi. Ngenda n'omuntu omutuufu. Eh. Yeah, omanyi okutereka. Mmanyi okutereka. Mbiggyeeyo ku lwa Yunusu obutakuswaza. Okitegedde? Ah, muzeeyi onkoze bulungi. Eh. Kubanga bamanyi Yunusu ng'omusajja ow'amaanyi. Aha. Naye awo bw'ozze bw'oti. Ddala. Ah, Eh. ekintu kyekyo. Kyekyo. Omala. Aba. Eh. Eh. Kaakati Eh. omwami ono Mm. nga simutegeera nkaddiye bukaddi oba Eh, ono. Eh. Ah, kino kito kyange. Kito kyo. Lwakunsinga buwanvu. Okay. Eh. Nakyo ŋŋambye. Eh. Simuleka. Tumuleka. Tugende. Tugende abeere ku mukolo gwa baaba we. Eh. Amanye nti baaba Yunusu omukyala yamufuna bw'ati. Aha. Kati ye tumusange n'omukyala atali wuwe tumubuuze wamuggyeewa. Wamuggyeewa. Ye amanye nti omuntu Eh. bw'oti bw'okola ne bw'oti n'ofuna omukyala. Amin. Kwe kumugamba mperekera. Kale. Era bye bigere bino. Kirungi nnyo. Eh, ndowooza ne bwe tugenda. Ebintu oguze saagala tutuuke eri tuswale. Nze Kamadi ky'oba omanya. Obuzibu bwe mbawadde bajja kutegeera okukyaza omugagga kye kitegeeza. Kubanga Eh. bagenda kusomba ebintu okumala essaawa ezo. Essaawa bbiri. Eh? Be banaamanya. Be Kuba nze banaamanya. nguze ebintu. Baasi. Ntaddemu n'effujjo. Ah. Nguze ebintu. Oguze ebintu. Era be banaamanya. Be bana- Mbawadde obuzibu. Eh. Nze mbiguze. Baasi. N'omukyala mwagala mbibawadde. Baasi. Eh, era ekyo ebintu totya. Ah. Obeera mugumu. Baaba. Eh. Eh. La hawula wala quwwata. Ekintu nakiwa obudde Eh. ne neeteekateeka njabategeera Yunusu yaani. Yunusu yaani. Ye ssaawa bajja mumanya. Bajja mumanya. Eh. Eh. Kaakati nvudde wano sirina kye ndidde. Mm. Neetegekedde empombo ezo ze naalya. Saagala kumpa luwombo lwange. Ne ndulekawo kubanga lujja kunnuma. Ah, okoze bulungi kubanga ate oba kulya. Eh. Yalibadde ensobi. Eh. Naffe tetulidde. Nammwe temulidde. Ku byokulya ebiri eri. Eh. Bw'ova eno ng'olidde. Eh. Eba nsobi. Amiina. Gwe ky'oba omanya nagamba yambala nyuma. Aha. Ebisigadde bindekere. Amiina. Ye ssaawa. Eh. Emmotoka ngirese wali. Ogirese wali. Tugende mpola mpola. Kale. Tulabe nga tutuuka mu budde. Kale taata. Kansubire tonna kyowerabiddeyo munda. Sirina kye neerabidde. Tukeera ate n'ongamba ate kino ate kiri. Ah, nze nemuneka amadi lwa bukadde. Mm. Naye dda nali muli. Eh? Nali muli naye kati munnange nze nkaddiye. Ezo empombo sandizireseewo. Eh? Naye kati nkaddiye sikyasobola na kulya. Nga nsobola okulya empombo eziwera esatu. N'ozimalawo. Nenzimalawo. Oh. Naye kati nkaddiye. Ate otali lutalo. Munnange. Oba olyako kifi kimu. Yeah. Osaba kukwasa oluwombo lwo. Baasi. Bintu by'abagagga twaguze. Eh. Olya ky'osobola n'obalekera. Baasi. Akati muzeeyi ndowooza. Eh. Bali bakwata obudde. Eh. Twalize nga tugenda nga bukyali. Okay. Eh. Eh. Okansibewo. Eh, tonaggalawo. Oza obeerawo wekka kati. Eh. N'omukazi yakikola. Omutereka ng'omukazi ewaka. Akati gwe weggalira. Eh, baabwe. Oli mu retirement? Ya, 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 ya. Ani yakuwa olukusa? Gwalina okumpa olukusa naye ekyo kyoba omanya era obumanyi nawe nina sekise mwana gwe nina olabirira okitegeera. Ennaku zino eno nalina gwe nakubamuuko okitegeera n'agenda n'awaaba ku povi kati ennaku zino eno nange ntyamu okitegeera. Era oluusi mugamba bagambe siriiyo. Ya. Tugende tukole. Ah, bosi amazima amatuufu gali nti bwe guba mulimu ogwo nga gweŋŋamba mwana okukola amazima sirina budde lwa nsonga nansonyiwa buli kimu kyendi gwe kennyini gwe yakinkola naye amazima amatuufu kyensaba kintu kimu ennaku zino eno omwana nalokokamu go ge mazima. Ya. Wakola ki? Nalokoka mu mwana boss. Walokoka? Yeah. Gwe. Eh? Tulina okugenda okukola omulimu guno. Obudde nga tebunaba leeti kuba obudde bwe bangambye bunaatera okuggwako. Amazima ge nina sayandekeramuko ku busente gwe napuwanga naye wano eno kitegeera. Ya nayandekeramu ku busente kati ndi mu kupulaninga wali olikola muddala gwa chapati okitegeera. Mama abaana ng'asiika ekijanjaalo wali nga nze bwe nkubamu ku ppembe okitegeera. Ogenda kukola chapati nga nkutira mulimu gulimu ssente. Naye bannange annyonnyola gwe yako wakugambye yalokoka. Sirika va mu mboozi yaffe okitegeera. Sirika. Tugende tukole omulimu gwe ojjuke ne ssente. Sopesope mwana nze mirimu gyonjitandikira ne flying squad ekunoonya okitegeera. Kati ebiseera ebisinga buli we nkulabako nti ndaba bizibu byerere mwana. Chicken ghetto. Saakutendeka kunzalawa. Naye yanga kasi otandise okuyigaayiga tugende. Naye chicken. Chicken. Boss mwana tokitwala mu bubi okitegeera. Nalizze ne nkusalako. Omanyi omusajja okubadduukira naye. Oyo omusajja mubi alidde eddire okitegeera. Oyo omusajja ye musajja akutta nga talina wadde akatikitiki. Todda nga mukwogera na buli omu azze wano eno okitegeera. Anti kale naawe olina okubaako weekoma egyo emikwano emikyafu egikuleetera bizinesi enkyafu olina okugyeggyako. Lwaki obeeranga n'abo abantu abanaakusibisa buli kadde babe nga bakunoonya poliisi? Kyovula njagala kwerongoosa. Oyo omwana Sope ebiseera ebisinga poliisi yeemutambulirako. Noba kyekimulesa eno mwana muloyo mwana naye. Nze mbadde singana nakuyita naye maama ankansikangatisiza neero na mwita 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 gyali gyali. Bamunoonya bamunoonya. Simanya mbu boss wooli. Ya kati kyenkugambye kitegeera tomala gayogera na buli omu. Kyasaba kintu kimuyingira mu nnyumba. Naye nze gyemirimu gyemikyafu nedda togiddiranga. Mirimu mikyafu kyera gyegitubeezawo egisasula ennyumba oli musiru. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Bannange mwebale, mwebalire ddala kubeera nga muzze. Olunaku olwaleero tugenda kwanjulwa ate nga mukolo gwa muganda waffe Yunusu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaakati nga bwe tuli ku kyalo kino eno kwe tuwangaalira ate nga kwe tugenda okuwasa ku kyalo kyaffe kiri bedda. Tweyise bulungi, tetukkirizibwa kuwabula eri ku buko gye tulaga, wabula bo bakkirizibwa tukola ki? Tweyise bulungi, bwe tutuuka wali eri tugenda kusimba layini nga tuvudde mu mmotoka zaffe, abaami ku mukono ogwa ddyo, abakyala ku mukono ogwa kkono. Alina ekimuli bannyina abalungi tokulembera ate tosemba mabega. Akutte ekigula luggi gwagenda osembera mu maaso, era taata waba atukkiriza okiyingiza, ffe tugenda osooka ate mmwe musigale emabega. Akutte ekira kyenjogeza naawe tokulembera ate tosemba mabega. Taata bw'anaaba amaze otukkiriza okutuula, bwe banaaleeta abatubuuzaako, Bwe bagamba nti abo baana abakyala temufukamira, bwe bagamba nti abo bazzukulu abaana temufukamira, naye bwe bagamba nti bano basenga oba kojja oba bataata, abakyala ffenna tuva ku butebe ne tufukamira wansi. Tuli bulungi? Kale ngenda kusaba mu mmwe owatali kumala budde, obudde bugenze kuba baatugamba essaawa 6 zennyini nnyini tulina okuba nga tukoze eki nga tutuuse. Njagala kuffe ffenna twerondeko omuntu omu atukulemberemu wano eno mu ssaala twolekere kuba batulindiridde. Muzeeyi Kamadi jangu otuyambeko mu ssaala, tukulemberemu ku ssaala tugende tusingane abakulu. Ayi Mukama Katonda waffe asinga byonna byonna, tuwe omukisa tulabagane n'abakadde baffe batwanirize naffe tubanirize ku lw'ekisa ky'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo. Amiina. Kale kale tumukubire mu ngalo ez'amaanyi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale kujja ate mwebale kuweesa Mwami Yunisi kitiibwa. Tubeere eri simayiro tetugijjaako, bwe batubuuza bwe mbasaba engalo tuzikube tulage vibe. Amiina. Takbir! Takbir! Tudde mu mmotoka zaffe, temukyukakyuka, temuva ku kkubo, tukwate ekkubo limu ffenna tutuuke. Mbaagaliza omukolo omulungi, tugende. Senga, obudde bugenda neraba enviiri zo bwe zifaanana amazima. Kulaba sinyumye. Ye nawe senga enviiri zo zirabika bubi. Zirabika bubi, bwe ziba zirabika bubi, lwaki temwampadde ssente n'enzikolako? Ye nawe senga ofuna ky'oteekako at least wiigi. Owange, bwe ziba zirabika bubi, lwaki temwampadde ssente n'enzikolako? Lwaki temwampadde? Mwena mwekozeeko mumyamyansa, mulinga supu wa dodo, nze mwandese temwafudde. Kati oli mu kunsinikirako amannyo mbu simanyi enviiri zirabika bubi. Senga ogenda swaza lobby n'amazima, senga tebijja, olina wiigi. Maama, ekyo kiwiigi ekikadde ky'oyagala nnyambale. Lola tanvaako. Nze ekisooka kya byonna nze seetaaga byammwe byabakweragaalaga by'ekiwala ekito. Ekirala Lolata nze ndi mukazi mulungi. Seetaaga kudda ku ebyo byammwe bya kito kwekolaakolako kusikiriza bantu. Okitegedde? Ndeka mbeere bwe nti. Seetaaga byammwe byakwejalabya mundeke oba mbaswaza mbaswaze. Ate nze mbayambye na buyambi okujja ku mukolo gwammwe. Singa temubadde mukuleeta bintu nze sandizi. Mukwata mutya ssente ne mugenda ne mwekolako lobby n'obukopi obumuli yandibadde akutte ssente n'azimpa n'angamba senga genda naawe weekoleko. Senga naawe empisa ze embi ogenda kuswaza omuka amazima omuka alina ssente. Nja kukukuba empi ku matama. Ddamu okyogere nti nina empisa embi olabe ne bwe nkugoba ku mukolo gwe. Senga nkwegayiridde kale baako ky'oteeka ku mutwe. Sijja biteekako. Nteekeko ki? Ndeka mbeere bwe nti. Ne babba mmwe bandabe nga ndi bwe nti bakimanye obukopi obubali. Osanga neefunirayo n'alina n'ekisa n'ampa ssente ne neekolera enviiri. Senga, okimanyi ku bantu abagenda okujja n'omuko muyinza n'obbaamu omusajja nga talina mukyala. Ku nnyuma gy'onyumye n'omwewangulira. Senga baako ky'oteeka ku mutwe. Lolata, ky'ogamba basobola okunkwana. Nyumye nnyo. Olabika bulungi nnyo omanyi bw'onyiridde. Kaakati enviiri nzikola ntya? Senga tubeeko kituye nnyina yakofiira akalungi. Kale kaleete. Ndeeta oteekeko. Ate senga ggwe osinga. Nkuleetere tofaayo. Awo nno. Ndeete senga. Yanguwa yanguwa banaatera okutuuka. Kyokka oluddeyo obudde nkulinda. Ate kati nsije era mbadde nina osooka okwetegeka ndyoke nzije. Naawe oluddeyo nnyo kati ate minzaani oleese yaaki? Nalowoozezza Nandutu nnyinza okufunayo abantu b'empima. Kati woba olaba wano wazze kukola oba wozze ku mukolo. Mpola mpola tujja kuswala. Era njogera mpola naye gwe naye tolaba nti by'okola tebiriiyo. Buli wamu n'ozunga ne luminzaani. Yii, Nandutu oyagala omulimu gwa jjajja Mangalita ngusuulirire. Mba nina okujja okukola akasente newankubadde guno mukolo era abantu abaagala okwepima babaawo. Abantu bagenda kulya. Oli ajja kulya nnyo akute ng'alina okumanya azitowa atya awewuka atya. Otama. Ate kutama ki Nandutu? Kati ye kyekikuleesa otula n'otagenda tuula eri mubako. Ate kati ngende mubako mbamanyi. Oli muko. Ate mbamanyi. Nabo bennyini nti bammanyi. Lwaki ate ngendayo wano gye wammanyi? Nawasa wano sisobola genda eri mubako. Anti era nabali abazze bawasa wano. Bali abange. Lwaki temutuleka tulinde emmere yaffe tugirye etuuke, ffe temutuleekaanira? Ayogedde ku nsonga y'emmere nga nduutukakkana. Emmere enejja wonna onyiize, linda kakkana tulinde emmere. Wamma anti Saaluuni, emmere ejja tugirye, naye ono ali mu kuntabula. Y'ensonga enkulu etuleese. Naawe olokompaka nnyo, tebikwatako. Akantu akatono, minzaani obuminzaani ekutabule. Nanduutu naaba oyomba nnyo, onooba mukazi wa ntondo. Minzaani obuminzaani. Gwerekera okweyingiza mu bitakukwatako, kola ebikukwatako. Nze nazze kulya mpoomingira. Wamma nkwagadde ate Saaluuni. Olina kwogera nange so si nabali. Anti kati mbadde mutasa oyo oyinza omukuba. Nanduutu nkumanyi gwe toswala, osobola okubiraana omuntu ku mukolo ate omukolo ne gutanyuma. Kale sirikako, sirikako. Kulinda emmere ejja, jjukira ogenda ngenda kulya empombo. Nanduutu naawe kati nno sekasekako wonna bw'omaze okwetonaatona ate onyiige. Nanduutu ekyo kiba kibi. Kati nno kakkana. Nze anti gwabadde ayomba tumayi. Kale nno kakkana, kuuma empisa. Kale nzikakkanye. Omwana olaba bwagambye nti nyumya. Kano kagenda kukolera. Okalaba ate kalungi, kagenda nnyumira ku kitambaala kyekyo. Mwana tukagenderako, kagenderako naye si kaabasiraamu. Edda senga naawe tekaliiko musiraamu n'atali. Kano kaabakazi bawaddi kano naye kale. Naawe era oli muwaddi ate tunaagamba ki? Olaba? Nyumye. Olaba bw'olabise. Senga, leero olabika naye lw'ova ku luggya. Abange nga bikoze. Onyumye, olabise bulungi nnyo. Mwe bigendeddeko. Nnyo. Lulata. Wanje. Okimanyi nti ebintu bulijjo obitegeera. Ate nkufaako. Olaba bwe nnyumye. Nnyo. Maama mbadde neefalawaza. Ate gwe Lolata omumanyi, omanyidde ddala ebinyumira engeri gye nakukuza. Kati gwe omumanyi. Nnyo. Weebale. Weebalire ddala Lolata. Era kati Lolata ekyamazima kompadde bino ate ng'oŋŋambye nti waliwo n'abagenda okunkwana. Obusika bwange mbukuwadde. Lolata gw'ogenda okunsikira tewali mulala. Ate Robina yali ampadde kaki, yali ankoledde kaki, olaba ne ku mukolo gwa alemeddwa okuntereeza. Kiki yali ampadde? Kati gwe antereezezza ebyange mbikuwadde mu bulamu. Naye siima ko yakuwadde gomesi ate nga ya bbeeyi. Maama, egomesi tegenderako bigenderako. Senga nze obusika bwe bwantamu obugabaagabanya. Kati mbuwadde ggwe, teri abukuggyako ate nange sibukuggyako. Okikakasa? Mbukuwadde. Nziza nnyo senga wange, webalire ddala. Mbukuwadde. Naye onyumye. Nnyo, era mbadde ŋŋaanira bwereere okukyambala ate koŋŋambye nti eri abagenda okundaba.